Ntegeze tuwa kukupa musonda zange neko sifu. Nteka teka na mutaika yesu ya yesu itiba huru tabasana mutano wakari jizinsire tamzezi zede nsangabi sivei. Neba mafia wa ne. Eri nti tebanna tuuza oba tebanna samu kono eri abasajja abaganda mwenna. Nga bachimanya abasajja abaganda muli ankuzibwa nnyo era mwagala nnyo abakyala. Ko yoseri kambaletele nga abakazi bano abanyarwanda abakulidde mu Buganda nga tubataddemu ekirowoozo eky'okuwamba n'okutwala ebirugagga byammwe nga temujja kitegeera. Nga otogera abasajja bangi abaganda bali mu kattu akatagambika nti amakaaga abagali mu lusuubo ebirugagga biri mu lusuubo nga abakyala ababa bawasa ab'ebbali ab'okubiri naye nga ate bamale babanjula mutongole abakyala bano babafuukidde akayinja mu ngatto. Kiri kitya? Museveni yakimanya nti okwavuwaza Abaganda olina tandika bbali etamu bakazi banyarwanda abazaaliddwa mu Buganda naye nga mission bagimanyi bulungi nnyo ey'okutwala ebyogagga by'Abaganda. Buli Muganda yenna omugagga kati mu Kampala ateekeddwa okuba ng'alina omukazi asukkamuomu naye nga omukazi ow'okubiri yenna omupya abeera mukyala munyarwanda. Abakyala bano mulimu ki gwe bakola? Omukirimu guno gwe bakola kwe kubega abasajja Abaganda ennyingiza, ensaasaanya, bizinensi zaabwe, entambula, okubakyaya abaana baabwe, okubakyaya abakazi baabwe basooka nabo, okubakyaya emikwano, abokko n'ab'emikwano, okuba nti babasigaza bo ng'abantu nga batadde mu mikono gyabwe nga tekyali muntu yenna yeenyeenya nti anoonya omuntu oyo. Ekivaamu wayita akabanga mpawe kaaga ng'omuntu ono Muganda atandika okufuna ebizibu mu bizinensi nga tamanyi kiri lwaki abifuna. Kumbe ono okubega kwatandisedde okubakuluma. Information bagifuluma 24/7 bagiwa abakulembeze ne bagiwa ababasindika ku mission. Omukazi akanya kusuuta, kuyonja, kwambaza, kuliisa n'oganda yasinga. Ongeno kulaga nti anze mikwano yo si kyajagala wano n'egyotambula nze si kyagala yo nnyo n'abaana bo munnange bantamye si kyabagala bamalako emirembe nti abooluganda olubanyininyirira nze nakoowa nakoowera ddala ndi mukoowu saayagala famire ayagala ggwe era bw'oba onjagala nze njagala kulekawo nze osigala n'abooluganda kati mission yaabwe akulemesa asooka n'akugobako abaana bo abakulu beyakusanga nabo ekyo n'akituusa bulungi n'asooka n'akugobako emikwano gyo gyonna ekyo nakituusa bulungi n'akugobako abooluganda n'akituusa bulungi n'akussa mu ggiribwa buvu n'atandika okumanya ensimbi zonna ku akawunti engeri gy'oddukanyamu bizinensi buli kimu ng'akiroopewa Museveni ne gurupu yaabwe ya semwayine iso. Ogenda okulaba omuntu eyali aleeta bizinensi z'okola revenue etandise okuyingirira tomanyi revenue wakyenyingirira. Ogenda okulaba omuntu yali ayingiza sente sirizo zitandise okubula tomanyi sirizo lwakizibula. Kati nno kyemutamanyi nti babagendera kubasaba Abaganda bakuwunza kitandika kitya? Mu mmere eno gyakufumbira n'olya n'obwegera n'obutunda n'onywa munnange ogenda okulya ng'omukyala ebigambo bya gamba tokyayagala kulya kigambo kya muntu n'ogu era ng'obudde bwajja n'agamba nti mayirumbuyete munnange nno olumbuye business kati sikyatanga tombula tombula zi business za zitambula bulungi omukyala wuno wali azimala jinga bulungi munnange nno olumbuye business kati sikyatanga tya atombulira ne munnange olumbuye omukyala wuno nga tumwekengera fuma nakoo olugambo buli muntu akugambako omulaba ng'ekyamuli omulaba kyamuli ng'essalambwa lya nsinke. Kumbe amazo kujjako network amazo kuweta akutadde wakwagala ne balyoka batandika okusimo n'akusimo okuva Kagere mpaka wansi. Ekiddako kwe kukujja mbudde naye olubanga wakava mbudde bwote omukyalo nabeera ne access ku bank account abeera ne access ku properties zo abeera ne access ku security ya government na buli kimu yensonga lwaki olufa bwote. Omukazi yakajjonkewa ira wakanda kamuga nti yatute 70% ku byobugagga bagenze mu koti egusaze munaku wiki ng'ebintu bina bitutte ng'ayina akaana nengo badina abaana 18 babiri kikyekyebu kiki kubanga mission enteeketeeke kati mwena abasajja Baganda abayina sente Baganda mwena ze information njibawera bwerere sigitunda njibabulidde bulungi nnyo ayagala jiwulire atayagala jirekewa kino kikubulidde ayagala jiwulire atayagala jirekewa mugenda sigala nga muli bavu mponga byoja ng'abaana bamwe baba bagobyeko bagobyeko abooluganda bakola b'emikwano ne business zigudde abakakiro zaako muli bangi era wano weemuli abakakiro zaako muli bangi era wano weemuli sagala mubuzebuzenga bafuka banaaba omukazi akuzingako n'akuteeka mu kontrupu
abaana beweezaalira n'obagoba. Mukazi wo gwe wava naye mu bwavu n'omugoba. Baka account n'ozimuteera ono, ebyapa byonna n'obimuwa. Ne bwajja mukwano gwo n'akugamba nti walayi lumbu y'omukazi oyo ali ABCD, oyinza n'okukwata ejjambiya n'ogoba lumbu y'emu. N'ogoba mukwano gwo ng'oyagala mutema nga tokyagala kuwulira. Kubanga munnange baakulunga n'onoga ng'obulako majaani kunywa. Awo Museveni w'atuusizza abasajja Baganda okubateeka mu kattu, okubatalaka ebibogagga byabwe mpola mpola. Process by process. Kati munnange abuulira ggwe oyagala wambazzi, oyagala nodde kkube, buli mugagga ali mu Kampala ng'olina omukazi owookubiri nga tonnamanya wa gy'ava na gy'asibuka, ajja kulaga nti wano wewaffe naye ng'ekituufu asobola n'okwanjulira ku muliraano nga n'awumulira bakimanyi nti si wa wano, ebintu ne babiraba birisiivinga naye ng'oli ku muyiri. Nkiddamu, ng'oli ku muyaaye super, ajja kutwala mako mwanjule. Era nga taata lowooza yeye, maama yeye, Baganda yebebo, naye nga oli state mafia, state agent. Akole mission agituukiriza bulungi nnyo, kamba ekyokulabirako. Ate nabana abasajja ne bannaabwe bali amu enkwe. Mumanyi omusajja vice chairman wa NRM Moses Kigongo. Moses Kigongo. Museveni amutega omukazi. Museveni amutega omukazi. Kigongo amanyi wa amaanyi nnyo, omukazi beyagalako ebbanga mpawe kaaga, omukazi ne bawuka ne bagenda mu kkooti, omukazi n'atwala Musa kkooti. Ate nga Kigongo twali tumumanyi nti yenanyini Musa kkooti. Era nga bw'obuuza Musa Kigongo mu Kampala batandikira ku Musa kkooti. Musa kkooti omukazi olwa yawukana Kigongo bagenda mu kkooti nga mukazi atwala Musa kkooti n'essente zaali ku akawunti. Wenaakomaawo. N'abagagga bangi besijja kuwona omugagga eyakafa omusajja mu Buganda w'amaanyi, kyebaamukola kyekyo. Nabala mwe bali bangi nnyo. Awaliwo ne mukwa olona omusajja gubangamba recent bampako drone yampako information tini ali mu lugendo. Omwami yo alina hardware ya mundeba, oba ye muto, is it muto hardware? Muto hardware. I think so. If it is not muto, manya kagenze. I didn't concentrate on that information kubanga. Nalabanga guy process yemba gambi eno already ajirimu. Naye yagana jikiriza ne bikwata je byumugamba takiriza nti omukazi gwali na yaleta obuzibu. muto ndoze muto hardware ali mu the same process bino byinjukira byenda byonna ali mu process ye muna ye bane bamugambaga temumbuli ali nenga business egwa sente baziba buli kimba akitwala omukazi yamufukira ekizibu n'abaana yabamogo bako ne babuganda bakole mu ya mogo bako kati namwe mikwano gyanga bagaga bali mu Kampala. Mutegere bulungi bye mbagamba nti bintu bituufu nnyo. Yes, anabafunye ekizibu nze siriyo, nze babuulidde ze information gibabuulidde. Akugobako mikwano gyo, akugobako abaana bo, bizinesi n'aziyingiramu, ebyogaga n'abimanya, buli kimu n'amanyi endyayo n'entambula na buli kimu n'akussa mu cupa n'owooma bulungi nnyo. Tugenze bulungi nnyo, ngenze ku information era osigenda kuwaawo. Ngenze ku basajja mwenna kwangalira mu Buganda n'abakyala abalina amataka mu Buganda. Nzira mu bakubira omulango okutakungula nti bannange muddeyo ku madistrict nga bannabagamba luli. Muddeyo mukebere ku bitebeyato ku byapa bamebetaka ku buli district yonna kubanga. Nga bannabagamba nti yoseri plan y'okutwala ettaka ng'ayise mu parliament ya Maryland ekyamulemeredde. Kati yasazeewo okuyita mu district land board okubanga batandika okuba nti batwala ettaka lya Buganda nga nabo gisimufungize. Naye kino bagenda kikola nga baduplicating ebyapa by'abantu bonna abalina amataka manene mu Buganda. So nkukubira omulango ogutakungula oddeyo okobere ku ttaka lyo olabe nga likyaliyo. Otherwise ojja kugenda otuukayo ng'ettaka lyo mane yane a mye nga terikyasobola kubeerayo. Muno nno mujja okulabira ebintu nti Museveni akozesa abantu n'amalala abeefuulira. Kati wano njagala musooka mujjukira ka video kano kankabazanyire. Mujjukire bulungi nti bye mbagamba nti Museveni akozesa omuntu n'amalala n'akusuulawo oba n'akukozesa ensobi. Waliwo Muganda afuwa nukubayita Hamo, nga yeyita Hamo, Hamo mugaga mu Kampala. Yavayo n'agamba nti, sijja kulwana Buganda, ettaka lya Buganda ndiziza, ewaayita ennaku mmeka. Bamugambye ssebo tutumanyira ddayo gye ettaka lyaffe, naye ng'ettaka lya jjo liriwa paka video kali luddawa. Nyinza okuba bandakasudde, simanyi munnide kuwano, mukabazanyire, mulabe n'ebyaddamu n'okufuluma, olyoke mutegeere Museveni y'ani gwe mukolera. Kali luddawa. Kayo dejera kabaza nyira ndio kengere ku information ndo takaluwa. Kuni ndio katono nyo nchano nja ka video kange wano. Maina mbira ne video nyingi nyo wano.
So muyoka mutegere ndi Museveni yani akukozesa ensobi ate namala nakutomeza. Kati ono mvubuka ha mutachaina kyasobola gamba bonendo za video ha mwajira bangaga ntakali ya Uganda alivudde ko tajja kuyomba na kabaka.